okumanya nze ndi muntu mwenkanya. Nammwe mwennyini abakyala, nze sibabbyeko babba bammwe. Siringa bano be muweereza mu palamenti ate ne baweweeta emitwe gy'ababba b'abaana. Nze nina Papito wuuno. Njagala okwebaza Papito, weebale nnyo taata okunzikiriza okugenda mu byobufuzi. Weebale nnyo, weebalire ddala. Abasajja abamu bakotogera bakyala baabwe, naye Papito ampagidde, andese nembeera mu kintu kyange kye nakuliramu eky'ebyobufuzi, eky'okuyirawo abantu omubiri, ekyokuweereza Pulezidenti Museveni n'okukolerera ebiseera by'oggwanga eby'omu maaso nga bitangaavu. I love you. Museveni yannonda mbeere omuwabuzi ku Greater Masaka yonna, era nga ofiisi yange eri wano mu Masaka City. Nkakasa nti ekyo kyokka ye yababbirako nti oyo muli ku mugezi, ye yamala okubalengeza nti eyo manduso. Bassebo ne bannyabo, nkoze omulimu gwange mu bwesimbu. Tompulirangako mu bubbi bwa ttaka, tompulirangako nti nina omuntu gwe nnyigiriza nga nkozesa ofiisi yange nga bwe mulaba abalala bwe bakola, okuggyako ompulira mu kulwanirira bantu, okuggyako ompulira mu kulwanirira baki nga sisosoddemu. Omwana wa booda bw'ajja naŋŋamba nti onale bwe bakutte booda yange ennyamba, simubuuza nti owagira kibiina ki. Omukyala bw'ankaabirira nti onale bwe bankoze kino nyamba, simubuuza nti owagira kibiina ki. Poliisi zijjudde empapula zange ez'okweyimirira abantu. Abaana bakoze ebigezo bya siniya 4, abaana bagenda kukola ebigezo eby'emitendera egy'enjawulo nga bakoledde ku mabaluwa ga Nameere Justin. Bingi byenkola ne mutabimanya nabimanya nga seemulisizza. Ate abakyala okumanya nze ndi muntu mwenkanya. Nammwe mwennyini abakyala, nze sibabbyeko babba bammwe. Siringa bano be muweereza mu palamenti ate ne baweweeta emitwe gy'ababba b'abaana. Nze nina Papito wuuno. Bassebo ne bannyabo, nkoze obwesimbu bwonna, ate mu myaka egy'obuvubuka nkoze obwesimbu bwonna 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 nga senior presidential advisor. Mbadde siva ku luguudo lw'e Kampala. Baagala kugoba bantu mu kirombe, Nameere yasooka ku layini. Genda wali ematanga, abantu baali babajja mu birombe, abantu 6 balagewa bali ewa bantu badde babagoba ku street. Nawano wennyini ku ssaza, buli gwolaba asiika chips oyo muntu wa Nameere, buli gwolaba ali ku owa capati owaki. Omusajja yafubutuka gye yafubutuka najja naga buli omu avewo, buli ne mugamba balagewa, eno Masaka City weewaabwe, tujja kweyiya mpaka bwe tulituuka ku level ze mwagala. Naye buli gwogoba sooka omulaga omugoba omuzaawa, ate nga ne gy'omuza afuna. Bassebo ne banyabo, tukyalina ebizibu bingi. License muziraba, omuntu n'ava eri n'abinuka license nga tebitegeerekeka. Mbeera mu kutambula n'abantu ne mulaga luli natambula ne town clerk wakimanya kabonera mu mmotoka eyange yennyini, ne muga tunuulira edduuka lye wagambye nti likuwe layisinsi ya 20,000 omwaka, tunuulira ery'emitwalo 16. Ne mbabuuza ye ki mukuŋŋaanya layisinsi mu mwezi ogwa January, February, ng'abantu bakyali baavu? Era bassebo ne bannyabo, ebintu ebimu bye mulaba bikyuse. Akalembereza ke mulaba teri mulala akyetuuma, oyo Justin Namerero oyawabayirira. Bassebo ne bannyabo, kambabuulire, empooza gye bajjanga ku banaku, omuntu akola 3,000 olunaku ne bamugjako 1,000 lwe nti mpooza yonna. Abayizi mbatumidde. Bassebo ne bannyabo, abantu bonna, akabembereza ke mulaba nze nagoba ab'empooza muno okubafubutulira ddala, okulwana nabo head on. Mukyalo omu wano omanyi ami, naye lwaki yalibadde nze nga mwalonda ababaka ba palamenti? Bannamasaka City, ekimala kimala, ekimala kikola ki? Yessaawa osuule akalulu ng'olowooza ku future yo, yessaawa osuule akalulu ng'olowooza ku future y'omwana wo. Omuntu ajja kujja akulimberimbe mbu simanya ndi wa kibiina gundi, akuteekemu obukyayi eri gavumenti, naye nga naye akufera, nga naye akulimba. Tubawadde wano ne mugamba nti kamutiikinga umbrella kube mwaweereza mu palamenti nga bali ku umbrella, kukyaliko ali ku umbrella. Njagala mubeere ng'abagezi. Omulonzi akalulu kasobola okuggwa ng'olonze kikuyamba oba ng'okozeseddwa. Yessaawa ey'okulondako, naye nina obukakafu ate nina obwesigwa gye muli nti ku luno tugenda Tugenda kulonda ekiyamba ekibuga kyaffe. Pulizi, kino kibuga, si kyalo. Munnamasaka si kyali eyo. Nyina ebintu byesaagala kuwuliramu ng'okyamuukirira nti baleese obusowaani ku kyalo. Essaawa eno lwe bajjukidde okugula, oli n'agula entamu 2 ku kyalo n'abatuuzawo olunaku lulamba, mumukubira engalo ku ntamu 2. No, Justin Nameere yakeera ku makya n'akosa akasente ke ak'ekivubuka n'abaleetera TV esoose mu Masaka City. Ate nakikola biseera byadda, si byakalulu. Bassebo ne bannyabo, nnina omwoyo gw'eggwanga. Bassebo ne bannyabo, nnina omwoyo gw'ekitundu. Bassebo ne bannyabo, munzikirize embeera eddoboozi lya bonna ng'Abannayuganda bonna bwe bampita. Bassebo ne bannyabo, mbasuubiza nti sijja kubayiwa. Tugenda mu stopovers endala, naye njagala okwebaza abantu b'okusaza. Mwebale nnyo okutwaniriza obulungi. Saza juu, saza juu, Masaka City juu, abakyala juu, abavubuka juu, ababoda juu, abagalagi juu, abacapati juu, banneekolera gyange juu, abayaaye juu, abayaaye naki. Akabuga k'abagezi kalimu buli kika kya muntu. Ba foot soldier juu. Basebo ne banyabo, munzikirize nzikeko wansi ku maviivi mbasabe abantu b'okusaza n'ebitundu ebiriranyeewo. Kasita owulira Maison Noir, popping champagne. City Woman MP, ekifo ky'omubaka omukyala. Basebo ne bannyabo, bambi mbasabye mu buwombeefu, wesituukiridde mu nsonyiwe, nange ndi muntu. Njagala okwebaza Papito. Weebale nnyo taata okunzikiriza okugenda mu byobufuzi. Weebale nnyo, weebalire ddala. Abasajja abamu bakotogera bakyala baabwe, naye Papito ampagidde, andese nembeera mu kintu kyange kye nakuliramu ekyebyobufuzi, ekyokuyirawo abantu omubiri, ekyokuweereza Pulezidenti Museveni n'okukolerera ebiseera by'eggwanga eby'omu maaso nga bitangaavu. I love you so much, Papito.